Oli muweereze sowaani. Muweereze nono muweereze kati noli dda kuba muweereze muweereze. Gwe. Manager wanje waliwo obuzibu. Okola ki ekyo? Mbadde ndi mu kuwa abantu masowaani emmere bafune emmere. Zino sowaani ozigyewo? Sowaani tujja na nnyingi kati mbadde ziri ziweddewo nengenda nendeeta. Mmeka eziweddewo? Mmeka eziweddewo? 1,000. 1,000? 1,000. Sebo ono yani akola ngani? Manager ono yekalabalabawo omukolo. Sebo tewategeera nkola gye twagamba okukola? Tewagitegeera? Nagitegeera sebo. Twagamba nti tulina twakuteesa abantu bameka? Twateesa abantu 1,000. Bantu 1,000? Webale nnyo. Obadde tokimanyi nti olina okusaavinga abantu 1,000? Mbadde nkimanyi. Omulimu gugenda kukulema. Ate manager gugenda kukulema. Sebo, twateesa abantu 1,000. Ye mukama wange. Otegedde bulungi? Mbajjukira bulungi. Kaakati nsonga ki ate ekutandise okutuma ono aleete amasowaani amalala ate awo abantu abalala extra. Anti munaye naffe ensonga twazitegeera. Twatumanya kiribeera bwe kiti. Temwazitegedde mutya? Manager emmere badde ekyalimu nga nnyingi. Njira emmere ekyalimu. Naye twakkanya plate 1,000. Era plate 1,000 bwe ziggwawo ng'emmere eddayo nga n'amasowaani gaddayo. Simanyi lwaki oleese n'amasowaani amalala. Simanyi lwaki oleese amasowaani amalala. Mbadde mmanyi nti emmere esigalamu naye ebeera yaffe twagisasula. Tesigalamu etya yammwe etya sigalamu etya yammwe. Anti tuba twagisasula. Nedda ssebo, twabala masowaani ne tubagamba tugenda kuwa abantu 1,000 era ne neta plates 1,000. Tegedde. Kati zino extra plates z'oyongeddemu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyongeddemu plate 10 ogenda sasula. Anti kati manager we. No, ogenda sasula. Naye manager. Kati olese jazo otogenda sasula. Mulimu n'abaana baabali. Manager. Abaana bali mu line n'omukazi. Bali ne bakulu bannaabwe. N'omukazi w'olubuto manager. Bali ne bakulu bannaabwe wano tetukkiriza kusasula extra plate bwe banga contract yali ya sowaani 1,000. Kati manager tukole bwe tuti. Mbuuza manager. Kati tukole tutya? Tukole tutya kubanga tetuyinza kuleka abantu bano ku layini. Tetuyinza kutta mukolo gwa munnange bwe tuti manager. Kakati buli sowaani ya mitwalo 15. Okimanyi bumanyi. Okimanyi bumanyi buli sowaani. Nga nakwesiga kuviirira mu ntandikwa manager mulimu nenguleeta wano ng'ekifo kyammwe tukisiimye. Nkimanyi. Mutusalireko manager naawe. Ate musalirako buli sowaani otujjula mitwalo 15. Naye nga n'emmere esigaddemu yaffe. Yammwe etya Sebo, twakkaanya masowaani, twakkaanya mmere. Manager luno lunaku lwaffe. Lwammwe. Tewalutuwa? Nalubawa. N'oluganda lunaku bwetu lwaba lwaffe. Tewali muntu yenna gw'otaddewo. Nkimanyi. Kitegeeza buli kimu kyaffe manager. Bulungi nnyo. Ye. Twakkaanya sowaani, twakkaanya mmere. Twakkaanya amasowaani naye kizibu nti n'emmere esigaddewo. Gwe, ani agambye, who told you to bring these extra plates? Ani agambye? Nze mbadde nnumiddwa obulumirwa baana manager. Gwe omulimu gwe gukulemye. Bansonyiwe. Omulimu gukulemye. Just nkunnyonnyodde. Kati manager. Sebo. Twakkaanya masowaani, twakkaanya mmere. Saba tuleme kukkaanya abantu b'eri kutuwulira ate abali eri. Kati manager tukole tutya sebo. Mitwalo 15 buli sowaani. Leka tukuwe mitwalo 3 buli sowaani. Kubanga mazima n'emmere manager nedda n'emmere gye mutuwadde yennyini nnyini gwe gitunuulira olabe mukyere matooke na nnyama enkoko wangamba nenkoko abantu bonna bajja kufuna ne muwaddeko abantu 5 bokka. Katukuwe mitwalo 3. Manager n'ennyama musigaddemu ssupu yekka yekka. Mukama wange. Ne ssupu mugule mitwalo 3. Ffe wano hoteeri yaffe esasula emitwalo 15 buli sowaani oba olidde muceere gwokka oba olidde muceere mukalu so osabye plate y'emmere mitwalo 11. Manager ogenda kutta omukolo gwaffe naye mbadde nkuzigirira emikolo emirala naye ogenda osoose naguno ondaze ekifaananyi kirala nnyo manager. Kirala kitya? Ondaze ekifaananyi kirala nnyo. Kuba toyinza kutuguza muceere matooke na nnyama n'ogamba nti emitwalo 15 gye tulina okusasula manager mazima. Beera mwenkanya. Beera mwenkanya manager. Mukama wange tube bakkakkamu. Njagala gwe nange tukolagane. Saagala ontwale nga muntu mubi. Ng'egye guli omukolo gwammwe ogusoose. Naye mbadde nkusaba kola emitwalo 13 buli sowaani nkute. Leeta akadde kamu n'emitwalo 3. Eno extra plate yo nja gikuwera ku bwereere. Madamu wuuno agambye musigaddemu ssupu. Emmere ewola. Anti ffe buli wano sowaani oba ya ssupu oba yaki mitwalo 15 taata. Manager ne ssupu mugwe mitwalo 10 ngenda kuwa emitwalo 3. Kkiriza. Manager kkiriza nkuwe emitwalo 3. Manager. Emmere egaanye sina nja kuyamba. Manager nkwegayiridde. Manager nkwegayiridde. Manager. Madamu neegayirira ku manager. Kati mukama wange tugenda kuswala. Tusobola kutuyiyiza amazima kubanga tugenda kuswala amazima omukolo tugenda kuswala. Okuswalako mwaswadde dda naye namwe gubasinga. Omuntu wagamba abantu 10 leeta abantu 10. Bano bayingira mu nso eno yabadde ensobi gitwale ne badde olukunkumuli lw'abantu mwotereze ebbeeyi. Mugende mu kirasi zammwe, eno kirasi si yammwe temugisobola. Maama twaginoonya tetugiraba. N'emitwalo 3 nagyo gy'oyogedde temugirina. Mugende mubali eri bakasanvu 8 eri mutonninnyira eno kirasi above. Tweyanziza nnyo nnyabo. Osobola okusomberasomberayo abantu bo nga w'oyagala n'okunkumula n'ekyalo kyonna kyonna kiramba ne mulya ne mupaakinga nako anti mwamanyira okusiba emmere. Naye kati wano ewaffe tukuwa kaceere, katooke, kanyama ng'era okalya n'okutta tosobola na kupaakinga kuba oba olidde okkusi. Mugende eyo bamusala nte ennamba musale naye kati wano ani ayinza obbasalira ente? Nnyabo. Era musanga ffe ebyaffe biri ku budget abantu 10 baba 10. Naye obwedda gw'ogaba emmere wano nga mmanyi nti abantu wabalabye. Nze mbadde nnumirirwa bulumirirwa munnange so kati nange omulimu gwange munnange ngukoze. Uyo badde ayagala kunnemesa kalimu kange.